Wabaruka olutalo lw'emmundu mu ggwanga lya Sudan mu bbanga erikunukiriza mwezi omulamba wakati mu bakulu mu majje g'eggwanga eryo wabula wabaddewo ebibuuzo ebyebuuzibwa oba olutalo luno lulina engeri gy'ebikosaamu Uganda naddala mu byenfuna. Uganda yali tekwatagana nnyo era obusuubuzi tebwali bw'amaanyi nnyo okugyako kaawa ebintu ebimu kubanga ebirime ebyaffe byali tebituuka kato okugyako kaawa. Mu mboozi gye tuwayizzaamu ne Captain Mike Mukula agamba nti ebyamaguzi ebiva wano Uganda naddala ebirime okusinga bikoma wano mu Sudan ey'omu maserengeta ng'abantu b'omu Sudan ey'omu mambuka tebettanira nnyo bintu biva wano olw'enjawulo entonotono gye balina ku bannayuganda. Ne Sudan kato bali baarabu era emmere yaabwe ya njawulo n'eyaffe. Bo balya nnyo muceere, balya nnyo chapati oba wheat ebintu ng'ebyo. Naye wano wansi South Sudan bano batugafu bali emmere gye tulya. Lwaki n'obusuubuzi obusinga wakati wa Sudan South ne Sudan North. Onayongerako nti olutalo oluyinza okukosa Uganda lwe luli mu Sudan ey'omu maserengeta. Uganda era enkolagana wakati wa Sudan South Sudan ne Uganda yamaanyi nnyo y'ensi esinga okutwala ebirime ebintu ebiva ku makolero n'ebintu eby'obusuubuzi bigenda nnyo e South Sudan. Yubola ntino, President Museveni bwebaa kule chinti chona, ageza kukuingirira munda, kulewe la dana ntino, abagata mangu mangu, olutalo teruna wakula chini, weye ungira. Yubola ntino, tuwagala omunda ategeere dala mungkula ngeeno, President Museveni muluzungu bamuita stabilizing force, kwa center of gravity. Ni wankubadde guli gutyo Mukula agamba era olutalo luno lwakubaako engeri gy'erikosaamu ebyenfuna by'amawanga ag'obuvanjuba bwa Africa. Ono aliko by'ayanukudde bw'abuuziddwa ku kiki ddala ekiyinza okuba nga kyavaako ensibuko y'olutalo luno. Era ba players abazannyi bali wakati ku lutalo oluli e Khartoum kiva ku bali bannamaanyi abalina emmundu ebyokulwanyisa era babaweereza ne ssente. Era bw'otunula ebintu bingi ebyo ebiri munda okugenda okulabira ddala nti nno olutalo olwali e Syria. Mukula agamba nti kino kikolebwa kagenderere okufuula Sudan ng'amawanga omuli Syria, Libya kusa n'amawanga amalala. Bw'olaba amawanga agali mu Africa Sudan eyinza okuserengeta nebanga Syria mangu, eyinza okubanga Yemen, eyinza okubanga Iraq, eyinza okuba nga Libya. Ndibona nti nno kikulu nnyo okudduukirira abantu abali mu Khartoum n'abantu abali mu Sudan okulabira ddala nti n'emmundu bagisa wansi basobole okutereeza enkola baddemu bateese agali awamu egaluma ennyama. Captain Mike Mukula afundikidde agamba nti kino ky'ekiseera abaddugavu balowooze nnyo ku ky'okukuuma emirembe mawanga gaabwe nga beewala okukozesebwa amawanga agaakula edda mu byenfuna. Nnyo munnayuganda n'abantu baffe bakitegeere bulungi kino. Tuno ng'abaddugavu kwewala entalo awali enjova ennene ezigenda okutawaanya n'okutugamya omuntu wa bulijjo. Shafik Alfadi, Deuta TV Amasukulumu.